mani chiba ito omukazi vasi wasanga ko ndi mnobesa aa zomukazi ka samfumbira bwati tayiza kunowa kubanga saikolojia babakazi yenna omuzigo ko gwa bintu byini gwa ntwe ni nganya bakazi omwana oyo okumanya musiru yagwa no mujiji kale ogwoti omujiji kadeo yagenda na olampe ekitoke na school lagala na yuzo olukolo olulagala na wandike barua kulagala ndawandisa ko wandisa na pe esaba esaba lukusa tugende huwa kati tadde ochetsimo mwewu nyako yali mwana muto akasendeka ke yasoko okola yagenda na agula mukugula ploti eyo nali sina kuatagana na ina agula ploti nino nga nene inga nene yani inga asasula mu instrument na bufuna olwegulo na duka naduka nasasura nenga ploti yali nene ko side zi kati sawa weza wera nga tana awe nya mukyalo we namuletera chai yanywanga kachai ki akamata mugama ye nene bweti no mu monde buliru nakugaba mu mu monde omoje ne gama ya mata kati filimu ya vanga kutandika kulia buruye nali kango kulia olongaleso nyefuge Ati enga tetisura muka ni mune ilile uwoji Kuli wana batu Yalianga ne yefu nya Na maziga ne gajia Yafuna ngorukuna Kati kuwana Nenu seka Aina mwuru kwezi kwezi uroku jirega Singo banga kato kwa chichi ya kulachi Chagamu Kumuku gambali nja kubanga achari mula Yajimbi sana Omusa jioli banaye nga ino mu. Nga ino mu mwa muwanvu ko bwego. Ngate mone. Kati. Kuya yimba nga ngola bibi mwajikira bwe nga yimbisa nene nene mwa atenga akano omanyi omusa jye yali music. Atenako zina musomesa. Tamwogera twende televiziyo. Kali no musomesa wa mwitanga beka. Nga kuba nnyo. Yakuba nga abana emboko no zilika. Nga bayina anga system asoka wo amaga gegenda nga bana bonna batyo kusoka kubanga yalinga mukuru ngate kati nalina system namutegemeru ninge ebiri nga we nsoka wo bene kati gena abana nga bakuba kati luba lulyo tukoro musango beka kati lie down all of you nsoka wo yankube mtoko Nenga ya ganga alaba we njua nene jie baka Azina wa yu mbeke kiti Aha tira Ezi yon nama sende kwa waldo Agala nyo bawa respect ni ama mbeyi sako Tetu wakala muji yako maanyi gabu wa Swazini Na ye Swazini gabu wafuna chiwundu kuchive gabu Afuna ya muji anja wa Na mwenye ga Nadayo Nadayo mufaiti Nadayo mufaiti Yemusajja abasajja kale abagwana okuba oba kale abasajja bagwana okufuga ku nsi wangi enkya gwe kuyimba naye ng'etteeka eriri mu kuyimba bw'oyimba oluyimba lw'abasudde n'olukomya awantu olina gy'ayongerayo ebigambo bitaano gy'emiggo gy'ofuna nagenda okwebalamu mu nsi muno nga singa luyimba wonnalumuge mmanyi kumala wadde wa kereziya Wafune emeke emigu. Kujja okolesa luyimba lukubanga luyimba luba lwange luba lukomya luba lukozeki. Lukomya awo ne baluwondera mu. Luba lukomya awo. Kubanga nazuka sawa nga munaano ku kimu ha. Sajja luba lukuba. Naye ndeza kafero nga simalayo na lumu. Ndeza basudi nga sina na lumu lwe malayo. Nyimba kuza kyaki nga sina lwe zobola kumalayo. Aine nyiyo lwa. Bila lukucha kumacha nga mfunye oluyimba. Baba alina etteeka nga bw'oba oyimba todda mu kigambo kye wayimbye
oyimba muyimbi n'otambula bw'oti ne bafa ku luyimba lw'oyimbye naye toda mu kigambo kasita oda mu kigambo bagamba komaawo nga bakukuba nija buyikedeŋera kuyimba ennaku yekkomera kambabuulire obuulire ennaku yekkomera kambabuulire tubuulire okusimba ennyiriri ng'abataasoma tubuulire okuliiza akawunga ng'abaana abato tubuulire ebyo binagambibwangawanga mami kirabira mu bugonjuzi mugezi okusoma tekuli bana makulu bw'oba totaddeemu kalungo tebayita empisa ebiki byoyinza omwebo mwami mugezi engeri gy'akolamu ebintu byonna gy'alowoozaamu olaba nga asukulumako kale ku balala era ye mwami gw'olaba nti abeerawo ku lw'obulungi bwekintu era n'obubi bw'ekintu kyonna olaba nga ayina byaba struggling buli ssaawa abeerawo ayiwawo obubi era kyansoopimye nnyo kubanga buli gwe nagamba nti ngenda kubeera alter boy yeyawakana era gw'owekimama gw'omukyafu gw'ebiki ate nze mu butonde bwange kasobola ekintu nti sijja kukisobola ng'ekyo nkimazi akikole era akiwangule bye bimu ku bituyambye n'okulaba ng'olabako ebibalawo tebakuwaayo mukisa gwenyini nze nyinza okukugamba neenenya okulimba marital status yange tebadde mungi ng'omuntu ebirala byonna mbikoze bulungi naye okulimba omuntu n'akufokasingako nti gubbaawe nkulamusizzaako nnyo nno gwe muganda wange afisizzaawo akadde ku budde bwe obw'omuwendo ennyo bwe butyo n'osalawo okutugoberera era n'okkiriza okuwuliriza ebigambo ebirimu ensanga bino nange nno nkukakasa bukakasa nti we tunaaviira wano nga tulina omulimu ogw'amaanyi gwe tukozeemu ndi muzzukulu wa Katongole Mulema Musaazi Tom Sseggulu Ligamba enjuba tegaana mwoyo muwunde enjuba ebireese tugguse bulembwe oba tugobye bumale anti obusonzi bukeerewa n'omusajja nze gwennyinza okugamba nti musajja nakinku omugezi musajja ono muzadde akola emirimu egy'enjawulo mulimi alunda makanika oba inginiya ate n'ekirala musomesa muwandiisi ng'ate muyimbi abaffe akali amaggwa ke kamanya bwe kagagaaya anaatutottolera engeri gy'abikwasaganya byonna ewamu lubaale w'omulamu nno tasamirirwa n'anaasala ku kinene talwa kulembalemba kamukwasa akazingojjo atweyanjulire omukulu munnange nno abantu essanyu libabugaanye kukira w'amanjaaya balindirira ekigambo kimu kuwulira kiva gy'oli na kukutegeera beebuuza ani oyo abatulaba mwenna mbalamusiza nnyo omukama mulungi obudde bwonna obudde bwonna omukama mulungi era ze embeera ze bwewa amaanyi aze kirabira juni taddeyo omunyagozi gonda ndi mutabani w'omugenzi Petero otaako mettiitiibya awumulidde emawokota emagoma wano mawokota mailozi 19 oluguudo ogenda emityana oyingirira omunda eyo n'oserengeta eyo wali akalu kebaita magoma nayo nga bbiri ogokkoot n'omukadde namuyomba gatefruit esewo ndi musajja ye waali namuwaali kyamukubirindu ndi musajja makanika nina emirimu egiwerako ndi makanika ndi mulimi ndi mulunzi ndi musomesa oli musomesa ndi munnabyamizannyo mulakatemba nimuyimbi ate ndi muwandiisi wa bitabo sente olabika okuŋŋaanyiza nnyingi emirimu olina meetirivu kakati Jude Kirabira Taddeo Nyagozi Gombye yaliko omwana omuto oba yava mu ggulu n'agwa nga mukulu bw'ati kuba ndaba bwe ntunulatunula oba nze ndaba obubi ndaba oba wanaabye sabbuuni n'asigala mu muto sikitegeera kiki ndi musajja mukulu era envi zino za musajja mukulu ezo nvi sazifuna mu betting mu betting awo nifuna ebyobwerere naye buli mwaka gwange gulinako akawunta mpulira abantu we bavulira nali njavula we batuulira nali ntuula
Ewa wasiza na limpa siza. Waita mstage ya ntufe zaba anga. Hawa na babi ya masumiru. Nari nzuma. Yee. Kakati Judy Kirabira. Ngoo mwana. Yari atia. Judy Kirabira. Ulimacha jukira mbutogo. Mm. Kenzi jukira nari msaja mwaluni. Hmm. Nari ni daluri yenji. Hmm. Echo mkisununi. Maa ngete yapa auga. Yee. Ya kukora ndaru. Mbade nga nti chitao ya ataku waka. Uli sobi yon. Naji ndakora mbwa mkula. Mama. Ya ina wa solution inala yon. Ndari ya ikubane mbwa mkula. Temuchi alia deto. Wakati msaja mkaka. Ya njala wa huyo kira kubi mkua ataku. Eee. Njagala nyo kubuli likde mbwa mkua ngama. Msaji yoyo. Ali down. Msaja mkaka. Bamuli nyako ni bagenda. Aicho sagala. Kwasho ninyako na ugeni. Eee. Sama mtu wa describing ango mtu mna naateka kishikama tiko mwini nyako na ugeni. Eee. Ambeni hata uko wise. So wanowe tukusanze. Eee. Tukusanze mofisi. Nga. Okusinzi labo ya ambadi. Chika kasabu kakasa anti olikumuli mguo guwa makanika. Yese. Yese mwini mofisi ya ando wa nasebo ya tukakariza. Eee. Ile vitu yensinge kikiligiza mwini lawa mkubisa mkubi. Ndaba wali. Omugenzi his grace Dr. Spriano Kizito Luwanga nengera omutanda saba sajja kabaka nengera wali ha imurenge de nengera nengera mukuru kakati otubulira Judy Kirabira omwana ngeddaloli mu libubi bamutegesa bitimba ndooza mama olwakubye akukakanye. Yes mama. Mm. Yatuka kisera na meso nyuma nga alemeredwa naleta ye bibonerezo. Mm. Ate bisigira bila ngachi bibonerezo bikambo nyo byali nina. Mhm. Ekisoka. Mm. Mutu wakele ugende muka, nizinatala zeke njini. Hmm. Jitu ya yangi. Ya ugenda kuruzi. Ugenda kuruzi. Hmm. Nene melewa. Ugana ugana. Asawa gana, ureza gana. Hmm. Na yote kwa u programu, naoma kamaro kuzanyako, kamaro gira wede. Ugunde ni mungu. Excuse, zenga. Ugunde ni mungu kwa ugama ni katigende. Chitema hapa sikuwa kachima kwa mchikita. Hmm. Ugunde wa sewa tusele ngeta mchikewa. Siku. Hmm. Adoza kusini kama wana mtu. Kati nkila waliwa sande. Mm-hmm. Kusata day. Mm. Settings za wa tuwe kwa mchana. Mm. Kusata dao. Kukia kanyama. Nenja kusande. Nenja kusande. Yee. Netoke ngali yao. Siki mamazi. Mm. Siki kamurungi nyo. Natuke ila kumacha. Kukena mkerezia. Mm. Natuko mao. Awa chemi sana awa urodi ya vanga achesu ngecho kuru sandi. Hmm. Na mama jira kuru ya kameleke uro ni nyonyonyonyonyonyonyo. Nga sito vifige nyamedi. Bibidi. Na viti na kusowani yaani. Hmm. Nga mwana wadwa uwe mire nungani. Nga mama sifu yesu. Nga sirika. Sifu yesu. Nga sirise. Awa nga wadwa wadwa ya nga wako zata tangaya. Akati. Nga. Mama gaja, kika tizomura tayo ya kuchima mazi. Supu tumugiewa. Mpulida. Veti. Supu, avamu mazi. Wali yiko kuchima mazi tulimu masu. Nendi ya nyama, nendi ya mire. Mire tiyako mea. Tata ya tutira mkubwa kuchima. Kutukuliza yoku mimoga. Hmm, kuwa ya koza. Nitu kuna kia wa mzee. Mzee ito nyega. Nendu nula kia yu matoba angika. Nenga wa mama wala. Kuna mbimele netuli ya. Nitumara nisiju kia nalia nevi tole niwe. Mwana rifunye otunji. Ninyo masaji liya nijiji sisa. Mwana hizo jeka. Atu wakana. Nino kukoza avoka supu. Hei, utenako. Siju kia tinyama nijiji. Ani, ngana ya hizo jireka. Mbiyenga yenge. Eche chimichana. Ero kukoro kisana haku chima maji. Kukana chima maji. Osobolofu na supu. Si supu ye ka, kama kiata wangu na mwana wangu. Ano te chichoku nga nukuwele kira. Otia. Kumu gini.
Mama yaja nzikiza kuchara na wakwado kuweke. Ngo mgenye buwa achara? Ngo sigala. Ngo sigala. Tuwaba uweke na wakwado nukua kusawani kumbudo wae. Urusi na watu uka kukubo na wakwa yechi nusu. Ati ingiza ukubo na wakwa. Ati inga mgenye. Mama naka sende kwa tu wae. Kwa maa sibula. Nuna mwe hili yoro. Nuna mwe mika. Katika gani ya uweke. Ini tuwa nzikiza uweke. Ichini janumani. Nuna baka wanete leza. Ero tuswaza. Mwana ile daruru kwa mchafu kwa mchi. Echo na cho. Echo mwini zo champi sabu bini. Kana echo mwini leze echo. Ukuo za wani mboi. Mama yata ya gana. Na achima nisaga kuoza. Nenga mwini mkuoza. Ampita. Nga mwini kuoza. Na yunga ya chizura. Tia nisaga la kumpita mwala. Kati na pire mgole ya gezo na mwini kwa wanga kuoza. Geza gezo nazi marawo. Nesi sikaza yunga da asaji wa daka pari. Ako kolachi. Ako kwa mbala nga tuozeza. Kati nga afuna yo. Nali kira kumwala. Kati nga mwala ya anzira ku. Kati nga afuna yo. Ujete yunga aba nyenazi. No yambala. Nangamba yambala. Kati nga kati. Nga kamo kanduga nazini za karanda nazi za mkatete kati mboyamba langa katete inga mundu bako koyamba lila mwakarana kati katari nda kati kama hao nachinuma echito tuchanuma nyo mbufu chasinga nendu kwa jayamu no kakan ati nijemuli ene vitali di alwa nze katona namara ngamba Tadeo wadozi lise. Nika tukuzi ngu mkumi ya ungo ni mkazi. Mula mbantuwara. Siwa kwande nyoma wa kazi. Ati mbangana. I respect women. Na ye me. Become a woman. Kade chiko neleze chila. Bisatu. Kade chiko neleze chiko na tata ya chiko. Tata ya tusanga tulia ene. Nganze mkumi. Waliange vitu kiyo nane nukulia binyeba biyansimu. Basa nangu ni baka nikatibine hivi nyewa Biyakulia, bino biyansi Bino biyansi kwa tuli na sizoni Masige Katiba nsanga kwenyewa hivi nyewa Mabi teganga mwukuu wao wewa Osoko labo olia Nanga Tupituka ni tuwakana hivi yaga lo kuyika Hivi yika yika wani tupuka Nanga majangu mwena mjine mbandela Ono ya ngambi ulimu ya tadeo ya ngambi, tadeo ya ngambi ya teko wa gami kipia. Na wabikula unu nyesa wewa hati. Nanga, yola ku. Teka mu. Niteka mu na mpua. Na teka mu. Muno. Mumpari. Na muno. Nemujula unu nyinyo. Nanga katiteleze saati. Yeke njini na yola ne. Niteka wala kubwe wende. Nanga mba. Zine mkule mbela. Yali nanga watu ula. Waliwa kubale. Uliza mama ulilege bichiwa muwe langa kagonja wa mchumanyi mwanyi. Chechari nge chigangoche. Exact. Nenga bala. Ile vinyewa. Nage naleta mboko ye super. Ile akubisa mtuwa tuwa. Kodi nange nikina ajitema kukoja jenu chie mituwe. Uusansu. Na uteka kwa bali ni mwoto kaburu unji. Kato uwe akubisa nga wemi sange nile. Nama ambalia. Mbutabi marao. Mboko zengero kuko. Mchuf. Nalievi nyewa. Nenebe jagara. Nenkaba. Nenkonachi. Ngozi usabolia. Naisi wabumi nyo. Nyo. Kubanga nalia nitaniko kuhuta. Wabimara o. Nabimara o. Yanaba si chayena na wenzisiza buwe. Na katikena. Nyeo chocho nolo kutu nyo. Nakati binyo wa tebe mpwende. Kabibebe sike, kabibebe ya mbutiko, kabibebe ya mbutiko, kabibebe ya mbutiko.
chadamu ane matubede marinage dagala supa nga kutarumu biyo yonju kila mabuto yonu eze yonu vina yari nikambu ino yaku shaping nyo ne vila na biyari uli inji vina tuoli biyera vila kukukano mudo kuwele kila kuchila wame chumuzi sija muzi kwa kumuna ni magida wakani kwa kukwawu okuwele kila chari vado cha muzi nyene yonu wawele kila elina funa yaka andu ama mudo mwela ba ata ifa matubede wakati ya matubede wakati ya matubede wakati ya matubede wakati ya matubede kudia mwakati ya kuba angane karuru nga nabiyo mgeni kama nabiyo mgeni nga special kati ya kena hati ya without your knowledge nga tomu mwereke dhe nadala lero wengino kunyumi yako tadeo silabila aha bamo ngereza ako nebinya ebyo ebya Buganda kubanga Buganda bayaluranga abana emirembe gigenze gichuka chukamu naye babanga n'ensonga Gwachi bayanga. Ayonge wake inya ebya misanvu. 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 Wabe misanvu. Okumutangira. Obe misanvu. Obutabuka wali mugga. Baba bataddewo musanvu obwo. Obe era muzigo okubuuka. Olusi gulina kino kyegutegeeza kyegutangira nti tosalawo kakati erinnya eryo nayo ne bali mwongerezaako ng'emannya ge asatu kati era ekibuuzo kyange kye mbadde ngenda okuddamu okubuuza olabika okiyingiddemu bulungi kuba mbadde ngenda kubuuza nti amannya go tugategedde nga njagala kumanya Judy kirabira Tadeo akuyita atyo oba omuyita otya naye olabika omaze okukisensula nange nkakasiriza ddala bulungi nti gwe kanywa birezi era ndi mugumu nti omutegeera bulungi ategeera bulungi ate munnange omwana we aha kubanga ffe tumusanze bukulu bye tumuwaana byonna oba byatukosa bya bukulu naye gwe ate omumanyi okuva ku lunaku olusooka Judy kirabira ng'omwana yali mwana ki oba abadde mwana ki paka kati ng'atuuse mu kubeera omusajja omukulu omwana oyo kirabira Mukama aina byakola nabeera olubuto lwe omwana nga tuli ne taata we Petero Kiikiirya omwana oyo twabeeranga mu kyalo si wala nnyo kwata awo n'ekyalo bakiyita Magoma olugendo lwalinga luwanvu okuva awaka waffe nebaze okutuuka ku kkubo nanyweranga eddagala ennamirembe obudde obwo otuukangayo otya emmotoka zaaliwo naye ng'emmotoka ebeemu emu namperekerako nga nange amakubo sigamanyi bulungi mwami titiibya ano titiibya naye bwamperekerako emirundi gyali ebiri nga waliyo omukyala n'afuuka mukwano gwe ye ye yali ansinga okumanya abantu abo nafunayo omukyala dokita
omukyalo oyo yasoma ebintu bye n'abimala bulungi abeerawo obuloba baamuyitanga kasalina erinnya ddala saalimanya kati nga waayina eddwaliro lye nga kati abamu abaliwo oli bwe wabeera ewala oyanguyirwa okutuuka awo twagendayo emirundi ebiri n'alabanga netulabanga kitukaluubirira olw'olugendo nanteekaku kagaali obudde obwo kagaali ke kaaliwo amaanyi gakifuba amaanyi gakifuba gaali zaabanga nnungi sebonalaale hiro aba mpeeka najyandeeta ebuloba andeeta ebuloba ew'omukyalo oyo olunaku lwe baali bangambye okuddayo oyaaka mutwale wano okumpi nangemba ntwalewo akasalina entuuka awo ngeera omuntu bw'abeera nensooka nsiriikiriramu ye n'addayo nensigalawo olwo olubuto luli myezi emeka nga lulagenze lunnuma ne lusirika nalina amaanyi gange amaanyi nali ngayina tegalinaabaana abaaluno oli okyali muwala nali nkyali muwala ng'obudde bukya olubuto lunsimba olubuto era naluzaala mangu ekyewunyisa saabeeraawo ng'omuntu omusawo ogenda okwetegeza naga ii obwedda n'otoyogera omwana muzaala natusanyuka nga wayitawo olunaku lumu ngaokubyewoeddenzi nga ne munnange bamugamba nga naye yabukeereza nkokola yali taliiwo nga yazzeeyo nga yazzeeyo eka olwo ngaavuga akagaali kwolwo emmotoka ziri zaali nga zabbalirirwa ennyo kwolwo yavuga eggaali n'agireka ku kkubo n'alinnya n'ageraageranya era okwogera n'oyo nti bw'onooba ova ku kibuga ondekeramu ebifo bibiri ojja kusiŋŋana nnyina nakawera awo bamunteekerewa lyekkwata era munnange nabo bwe baakola olwo nno obudde obwo nga buli omu atuula ku munne anti emmotoka teziriiwe nkitegeera nga buli omu atuula ku munne nga twatambulawo azino pikimu akaziraba n'obugaali era nabwo ate era tebwali bungi ali natambulawo nga nkutta omwana wange nantuuka ku kkubo nga nninnya nga bandeeta kutuuka kukwata nantandika mwana naye omwana oyo obuzibu bwe namulabamu yakaaba taddeewo yakaaba kirabika wali tonayiga byakulabirira baana nali ndabirira abaana abaana nabawanga buwi mata yanywa mata omwana yagendanga okuweza omwezi saabanga nakuyonsa okwo amabeere tegabeerangamu naye nga bazi afuba okugula amata ago bagayitanga lactogeni kubaekyo nakikwatanga kikwata nga bagayita batya lactogeni ate kati waliwo latomirik oba yoyo bagubakyusa ndowooza oyo wannanga malungi nnyo nga galira bulungi abaana naye ye nga ye kirabira yali mukaali omwana aba aweza emyezi ebiri nga tagaana ngaataagaana nga bagambye nga oba oli akusitulireko ani akusitulirako ogwo n'omulembesebwa ogwamu oguliko mbu mulina bayaaya ababakwata fe nze sube twaliko okwata ekkuba ogenda mu nnimiro n'omukuba ku mugongo ogenda kulima bwe natuukanga mu nnimiro nga ntegedde namuwadde nakkuta nga mugalamiza tulabanga ku kitooke ngaawo ngaoyalawo akakutiyako ng'oteekawo omwana ng'otandika lulundu naye ng'omwana nkaaba omwana aba aweza emyezi ebiri ng'ekibuno kizimba ndoza era gubeera mulembe guno bandigambye nti binnyo ngaamwana ekyono kizimba
ngangamba kitaawe ntowa omwana ekibuno kizimbi ate bwaddukanyirira kati ogenda ogira kuti ng'omwana bunnyo bwe bujja nemumanyi ekitaawe neyewunya nagambye sirabangako mwana wa myezi ebiri amera amanyi ku myezi ebiri ng'amanyi ogazi era nakirabako oyo omwana omusajja oyo ng'okulya ya omusajja oyo nga wa myezi egi Omusajja oyo nga yayagala okwanguwa okulya. Omusajja yali mwangu nnyo waakwagala kulya. Emyezi ebiri. Ng'amannyo gazzi. Ng'amannyo gazzi. Tegaamuyisa bubi n'okukaaba kwe n'akaabanga. Naye nga alya bulungi, anywa bulungi, ne tugenda nga tuguluba n'avaamu. Naye nga tekiriiko kino ky'oli anakkwatirako. Abaabeeranga wa banne obudde obwo. Agenze ku masomero kati wali wammakkwatirako era kyonze saagala kubeera awo kulimba nze saaweeka nnyo mwana ku mugongo emirimu gyabanga mingi kasannamanyanga nti namuwadde nakkuta ngaonebwakawaawo era nga nfuba okumanya nti kali bye muwadde biweddemu bwe yatandika okwavula ate awo ne kinnyamba n'agenda ng'agenda akendeeza yalabanga akakolanga ako nga akamubuzaabuza yalabanga ebikolebwa ng'ebyo nga bimubira yalange bwe nkola egyange agenda ng'avaamu afuuka omusajja naweza emyaka ebiri emyaka ebiri nga yeeyagala buli kyasaanye ng'alya banne bagenze ku masomero kino bwe kyajjanga nga mwangu awo yali mwangu yannyanguya n'aba musajja mulungi n'aba mwana mulungi okutuusa lwe yatuuka mu ssaa ey'okusoma yayanguwa okwogera yayanguwa okwogera ebintu ebyali byangu okukaaba kuno kasa kwaggwawo myezi ne giwera etaano ebyo ebisigadde ng'era omwana bw'abeera awo kasa yatandika okwavula yayogera yatandika okwogera okuyita myezi kumi okuyita taata okuyita maama nakikoma awo naye nga mwangu okuweza omwaka nga banna ayita ng'olwo yamera amannyo ku myezi ebiri ebifi by'ennyama abiseesa ebifi by'ennyama byaseesebwanga naye era omugerera ng'omwana naye yali mu luvu buli kyeyalabanga ng'akyagala ng'akyagala buli kyeyalabanga ng'akyagala n'avaamu bulungi olwo watandika oli wa myaka emeka okusoma kko tandika nina emyaka etaano ndowooza n'emyezi nga mukaaga somero kyeri nazaalibwa 1973 79 oso otandikirawo nkambo St Joseph liri luddawe liri miles 19 naye likyaliyo weririna kati kati lituuka ku pisa naye luli yali lukoma ku kibiina kyakusatu so bwe watuuka mu kyokusatu oluwaddawa nadda ku St Anne Senti Ani. Yes. Naye kyenjagala okulaga mu bintu bino. Abazadde b'edda tebaamalanga gatwala bukwazi baana mu masomero. Yamalanga kubeera na muntu n'amwegomba oba n'amwagala n'abakoka ngamba ng'alabika bazadde abo ekiseera ebisinga ndowooza baayagalanga kusomesa kalakita. Kubanga taata yagambanga oyo nnina mutwale wa ssente ekyo. Ssente kino yali ebujjuu egindi eyali wano enkambo. Kati wamala ake enkambo wa ssente kati nina mutwale wa Mutumba. Mutumba yalinga ku ssente ane bujjuu. Olowooza bamuziba biki ebitamukolere wa Mutumba? Kiba ki kyabaawo? N'aŋŋamba kati nina kutwale wa Kafumbe. Kafumbe yalinga wa kisenti kya Mutumba. E Mutumba. Yaliko ki amaani omusajja oyo? Simanyi. Kozi wamma yali musomesa. Kakati awo. Ku pulayimale olwo ovudde eri enkambo. St Joseph. Nkambo.
yali koma kufini. Nindi malako bulungi. Era na malako ngamba kule medo mwaka mulamba mu kufini. Ekichemba denja galo okumanya. Tikudalule walina walina mu class akatola. Nyo. Nali mugezi nyo. Ekintu kyasi ngokunka rubira kana akaje kusomera. Enyukuta namba munana. Duwaje. Simanyi. Munana yebatuka ngano kunkwata. Namba 88 kyasi nyo yimala ko ndo bulungi. Atebe ni byombo bibita bwa tukile ngato omala ko isoma uandika kutaka uva kutaka okubukwe kitabo menyu kutezo mozo maze uzimanya mwa wandika nga kutaka ku e aka ku z ngamuzi wandika kutaka mmoje ka kasiza wazi ngato amala kujeka ka kasiza wazi etufuna yo bawo watu wandika ko nene kato kuwe kitabo ngati sikiramba ngamuka kisaremu nyabaka bakati ejo chicho ukugenda kuandika mu kitabo nga dadalo terezeza zino zona handwriting yangu bwana munana ne karubiriza namba 8 ni edone ya sumbu wanyo wakati wa b olusi nga d entono okola b da entono ne ba entono ngo emo olumu okola mu jinnayo tabula nenyu kutendali ya singo kunsumbu ino yewa wa kati mguzuzu mwana mguzuzu saa changa na nini nukutu yukita dhavuli nani ya kati baita wai kati kati baita wai wai kati chikani seno kujita wai ino kujita dhavuli yu kama kukumungi yu kwa mkofuzi nana wai eno bajita naloza bajita dhavuli yu wakubeli na mo yu bili dhavuli yu dhavuli yu dhavuli yu ate bajita bajita dhavuli yu Mwana WN mene, mwini VP. Owaye, vya wazungu kwe vityo? Nenji naloba kukusoma. Nzime nani nenzi, nani fatwari kubatu gama kukusoma. Ngandoza, tubera mubi ya chachi. Kubanga kukusoma mubi chachi, na kwa kukita kukusoma. Katichane unji sanyo kula wati atevi enu. Hili muno kuwande, hika vili muno kuwa. Atevi omu chachi tebili mtu. Tebili mtu. Nise wele mbine mirembe kwa mbine mbine kwa mbine kusoma. Iye. Mbine mbine kwa mbine kwa mbine. Nalo za nijeno. Mbine gendo kwa mbine. Kumbe ba makinga no kumakinga. Mbine mbine chila chie zibu kilo nao lina soka kusoma. Ama nabu naba agenda. Zine sigara mbine wende. Ngoli indaki. Anti, nze tata wa yari antu wala kusoma. Yiki nini yari antu wala. Mbine kwa waso. Yate kamuboki suwete. Ni ntula kukagali kwa hindi. Mpulida. Kati ya gena ngayo gena hati. Sigena mwenye msumiru wano. Taja kupa msumiru wano kuja wonga mazeke chokuchi. Echo kusatu. Ina kumara kucha kusatu. Ndiyo kwa kutari msumiru. Kati naoza. Ndi sigena kubla. Paka ngo mazeke chokuchi. Iye. Kati zivage na nasigalo. Ngoi ndo mareke chokuchi. Mareke chokuchi. Ndiyo wamo in 2 weeks time. Ndiyo kwa mazeke chokuchi. Hisebo. Kati ya unawo. Kufinzo ni yamani. Chitufu walika gezi mwenye nyo. Ibintu bi walina ingeri jobi tegeira. Kakati ufude yeyo. P3 ojitu useko. Auvao. Geze ebujuko. Ebujuko. No, walitora anga kuwa tapifochi. Ngo. Ebujuko nasoma yu mwaka. Yana yu na li first. First term. Second term na li first. Kuna hili chisesa. Inze maa nsoma angati zina kule mbede. Kuna hapa ya andale. Nga wenga nauti. Nga sisa nila. Matiru waji. Kumina mbali yao jivuke chidila uze la uze. Epesa kusati kwa banga kolimu. Neweba yu mfumo. Nga simi nge jega kutuka nga mweze na zanyi anga fule. Nga ni mchafu. Nga uyo nojuda masanda gafene. Eyo kizaki. Atenga nebo watu wana wakambi unaki. Ngode yungo dugalo kufu. Ngode dugala dala. Buliruna kundoza mamu wangelea ino kuwaza. Inchansu lo kuta kusumiru. Yeni nako yizimu na gini langa mungu yizi chara. Walimutu ufo kwa. Yalimutu ufo kwa mbaze chitete. Kakati. Olikuwe olieno. Olimu pifo. Yeni nalimu pifo. Chusume chaba au. Endo uzanya chingu. Walimu chaba au. Tata nanzi jao. Na tuwa alemi mwana. St. Charles Lwanga. P5.
St. Charles Rwanda. Mm. Niyo kulembira first term, niyo kulembira second term, ni third term. Oja tuli mba tunonye gumuasa mana yu? Gumunonye, gumunonye. Nonya yena, ni ichi mwachari yunga. Kafumi. Ata matumita baro nwa angabana, aza ni mbaga, abaza domwa na mbamu kwa sanga bwikiri yaga mukwasa akwasa za Saint Joseph Mkambo nga nina kutwale wa mtumba unategeza Saint Anne njuko nina kutwale wa kafumba ateta tebachu sanga nyuma somesa Obana alita kati oli ku Saint Charles Rwanga okulembera kati mu P6 nuna Waloza wabamala. Nakulembera yo kumunya na bawasi. Ah, nodda mufeneo. Bantwala yo, ndanse mukutoroka ndo kusoloza. Akanso kuingira mu business paka okula yo kunga to. Mpulira. Ndikusale ko kutema ku kwao. Ndina mkwano kwa zamu tero na dimu. Na yabira ku ngu, ndese tubere eri mchalo. Ati gwe naita ange wabo wanunga ndaba oko ku. Emisingi gibapanga nga emisingi abatunda yafuna kaseti namu biro yanyimiza nga wonyo nga muri anamungodi yababu nange njagala nonyazi njako tandiko kutoro katuluka mwa nani tute mengu mukibire kiri okumpya wesene bali mukusomesa mu mutema wangu twatuluka ngayo wa ade ko ayine kizibu kumusaje bamutamba ticha sewa ba ticha sewa ko wajja nga rogamba Nyina ati mangeje niyo cha nyama emisizi emisizi okay mu cha nyama kwasi na no musasa emitinga mujiri mingi yoro mutemesaji mbazi bari nazo tubayo nzira waka nebo jali te chituli ya nebo tema yen kusa eh nimba josep uyungiriza ke cha ro sente nga muzaga zaki ni tu mingi bitago katina mbonyeza ki eh ebyetago gwe bitaga buri stage ine bitago byayo atenga bya mugaso bya nsonga kiyofu bya mugaso olwo muline emyaka ngemeka watandika oli ne emyaka 5 kitundu kumpi mukaka kati awo olimo P6 11 omwana wo mukyalo we emyaka 11 kutetenganya kwa bana ko kubamo ku mwana wa senior Africa mpara bwe kiri mbadde manya emyaka je kumina gomu ne mucharo mucharo bichitu ebintu bingi nyo kati omwana omwana wa miaka 11 basobola omuntu bakuduka mbayo bwikiri atengo jeko necho katika kwa kifana icho mwana wa mucharo nze bantu manga empale natenywela bulungi katugambe mchigere mu mwaka salika mwaka vunza eh ovuga rupanka Mwakwa de sente, sukari, chibizi, timunye, mafuta. Mwishuguri, orawe obongo obona, no rupanka for 2 miles. Ogendo imba? Nnewa, sema biji moja. Ogocha abimi mpane nesumuku. Mwimi ya nosi. Ate musibisa kaka. Musibisa chayi. Katingo inoku, tuwala nore jeyo, paka vodu. Ngenyo kukoro wana bini nyomu kuwa na amani. Ni miaka 11 wala andika mango kwa gala sente. Badi ndoza. Miaka jari jisinga kao, johori hao. Mwari muta andise okulaba bwe nakirijja nga bunyiza sente kulia eh kubule mujuntu nkitegeera galubiri ngezo nga zitukule ko fira no ize ko fira bana zibaya bana natumeze ne babe babe ngofa tena tekirizwa musomi mujamba lirako mukubo wachi neke P6 awoneta ko ko banga yanonikamu Nenda za mwao, nendira mwenye soma, yeka kukuda mwa kusama kwa kasa mwenye P6 saji kwa gulungu, P7, chenzi juki, nafuna kamu mkubala, mu English nafuna kamu, mu social study, wani nafuna bili, kati science nafuna tano wabu kaa, nafuna kwenye mwenda, science nafuna tano, wabu gata wabu, bulibu na?
Wanga bukedde yes ngabukedde awo nga mugeragira nyawo genda muemu awo oba 12 kitundu awo wongo budde bubate bunaba kwanazaalira omwana oyo naye nga emyaka tata waabwe waafiira weewo nensigala nabo na obulamu awo bukaluba Nesoka mbali kako eka Nengenda na ntandika Uluo ntandiki zo kutandika nangu kukola yuwaito kukola sikimanyi Nange ni ntandika kukulimiliza uobu na mku Nengenda na ntandike yange Mukama na nyamba habana ni babamu kati Nasoka ni mbali kaka waka Ni waka uwa Awake wabwe nasooka n'embaleka yokko ate oluvannyuma ngenda amafuna mpola mpola nga nange era nga bw'omanya ebintu nga bizibu nga biki nga bizibu nga bizibu kala nanyamba taddewo n'aba mulungi Amanya agange nze ziwa Michael. Judi kirabira omanyi. Judi kirabira omanyi. Omanyi de myaka yisoka mwasatu. Nisingana mu. Twasingana ku somero. Omuduma primary school. Mu class 5. St. Charles Rwanda. Primary 5. Tuhuri. Si ya senda ngo. Ngabo mulaba kasobola kusemba amageza ina manji n'ebigambo bingi so kati yali musajja mugezi yali musajja mugezi gezi nnyo eranga ekintu kyonna
akibuuza kyatategedde omwana oyo yali mupya mugonda tulanza maama musomero yali mupya naye olw'obukujukuju n'olugezigezi lwe twalina omusomesa baali bamuyita tayatomesa ticha busuulwa naye ng'abaana baamutuuma kadiumya ne bamubuuza kati yagenda n'atambula n'alwayo awantu ne bamubuuza ovaawa n'agamba nti nno Mr. Kadume yantumye kitya n'amukwata n'amugamba kiki oli mupya wano otasaina okutuma abasomesa amannya mistani kadumya yovaawa yali avudde esaidi z'egundi eyo zeewu nalubugo somero nkerabidde nkambo oba yali avuddeyo n'amuwamu emigo gye yamuwa n'amuta n'agenda naye nga ye mwami taddeewo talina buzibu tuludde naye ebbanga lyonna era tukola naye akoleganika naye okugyako nga omanyi abaana abagezigezi abo abagonda ebyokka nga byalina naye nga taliiko nti atoba mubbi waki amagezi agawa bulijjo ng'omuntu wabeera era omwana w'omugagga wabeera mumwasumagiranga mu kiraasi ya science ate twalina omusomesa bamwitanga ticha kayi abaana bonna bali bateeka obuteeka okuyita science kuba omusajja oyo yalinga smart ayambalanga hl nga tulina omu attention ng'ayogera bulungi nga musajja muyonjo naye nze saakwatamu mu science omaze P7 n'obubonero ng'omwenda ozeewa naye waalingayo sekendinafunamusomeroasatubanemitalamaliya nga baagala kuntwala okumpa basali naye baleete autunzi nga njagala seminale kati taata agenda okwogera muganyamu ne father Sebayiga nduuza ebintu nga tebigatta buli namugambako ng'aseka taata njagala seminale bali abaana baabanga balayika bulungi abaana ngaolaba banjawulo nga buli kintu kyonna olaba baana baliloyo kegamba ng'obulamu bwabwe mbwegomba nnyo oyagala kubeera mu nsaseredooti olwo kakati taata buli lwomugambako ng'aseka aseka obusisi wayagala kubeera mu nsaseredooti ng'akusekera yakubawo olwali n'akita nenegezako okwerwanako naye kati the long story short muzeeyi saamanya lwaki tesafuna basali naye nze oluvanyuma nakizuula nti baatuwa lisiti ey'ebyetaago ebyamasomero agakuwadde basali ag'amaanyi nga bikubisa mu school fees zaffe emirundi ndowooza nga etaano oba kkumi zibaako kubanga baasooka gakwaliko lisiti engatto eya bata strictly bata engatto peya bbiri etawulo eyange nga nze nga tefe waka twetusa nga tawulemu abantu nga kkumi sapato separate amasuuka ag'enjawulo keesi ebintu nga bingi muzeebyo n'abiteeka wali ate mubiseera ebyo bambi musa kati ye bwebamuwa lisiti n'alabanga nnene teyabinyegeako ebya basa ye initially bambi yali musajja muta era nazaali banga mulibaitata wangaina naye entalo zino ezaagwawo zino twadduka etugenda kuleke wamala eyo muva emagoma tuva emagoma tugenda kuleke wamala eyo tumalayo emyaka egi mityanaku taata yatupangisiza ennyumba singo bisatu nga buli lunaku akeera n'agenda n'agula emu for 2 years kati gebalamu ebbanga lyemamalaogula okuddawo nemukaaba tugenda okudda nga buli kintu kyonna kisasise ensuku zaafuuka bibira buli kintu kyonna kyonna emwanyi mu lutalo lwa Museveni luno olw'ekinaana mu mukaaga ku kinaana mu mukaaga gwebeera mu kuwamba olutalo lwatandikire no mu kinaana mu esatu kinaana mu ebiri abo waffe nga tutoyita awo wonawonawonawonawona kwata seenene kisuuto awo wonawonawona bujuuko nga danger zone road block nga ziri oko toyita kati muli eyo ewamala kati ekyemalengezakokulaga nti tugenda okuddanza okuddamu ebyokusoma
mzee mwavu kwa baito nswenke wala mwavu nswenke mwavu nswenke mwavu ya lia aline sinu mwizi mwavu wako na ya lia kuungegebo na ya lia kunyama ya vuga kumotoka na hibu lichijuike nanga tacharaba huko kati uruku wa gara mzee ndozo kwe kumina mchitiwa basa lezo te ya zi entertaining nyo na mwavu mwisa isa mwaso acha Achari mugagga muri mu ndoza. Yalinga mugagga mu ndoza. Nenga muvwa mu buntu ayafu watu. Kati bwetu binsuba basa ninyende mu kusinzi tuli. Kitegeza yalabanga okumwa omwana wo kumwa basa lusome kwanga akiraba kusomera bwerere kubanga mujoga. Bayi bwanje nange chanye nuna ndi sala basa. Toba na cheese. Chiba kuwa chuba. Mwana mulisa ka ukumite wete bete yedi. Abana nno bazanyisa yedimi edda bagenda okuyita nga yakubye omusomesa jinja olw'okulya kawuku nesoma siniya wano siniya ku musende robo okucunuza yabanga mubadde era ayina obuzibu ayavu wadde omukyala anobye ye kenyini psychological nga munafu nga alito kya psychological okwesomba kadi ye kubanga muzeeyi yanzaala mukulu muzeeyi yanzaala yo emyaka 5 mweki atijukira wenjogerera Uwe ya kuzalira. Uwe njoke lelewe ya tariko kustruggle ingina. Nga hindi denkaga mweta. Amanyi gamu wede gubi. Tocha asobola mwela mwela ya mwela ya temu kisira vyo mwela. Tocha asobola kufuna mwela. Ati musini yeyo kusatuwa unasome taa mweti. Mwela mwela sedeze mwela. Mwela mwela nalika amba sini. Mwela mwela nisi. Mwela mwela wabareka kusome. Mwela nange yuwe nalika asoma na huko. Nabareka yuwe mwela mwela nalika mwela nalika Nyeze kunanda. Kiyokana. Na mzee ya nina purani. Panga saru au ni wakao. Bovayo. Mungi na mugaraji. Mani ya kutuwa la mugaraji. Na ina mkuru wana. Ulo mita sengova. Ulo vyo kubwero msasere doti biyako mwe. Vyo kubwero msasere doti. Nageza hako mwongo. Mwongo kitekira sentence webeo. Tewari. Awo na wana mu primary na struggle na nini na kwa pala sio hivi. Abana abamu bafuna anga. Bafadha abamu ni wakakwata kwa mchi. Ni anayi kagende wa fadha. Wapu zei sini zezi mungu ya. Fadha jako kwa hivyo. Fadha sema hivyo ni mbuli ya uzi uya mbe. Yuta. Na ngamba bebe. Jako lete ba wala wa kisi. Kwa inaji mtuwa ya nangani katinja kumara kura wa kutata watu kwa mbile. Kwa wala kura wa etata. Nangani yoma yuma ami tate ya uti. Kira bila. Ya mita mwami na mwana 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 Kama mufunze, yaita pali pali watu nina amara nga antikizi zani chikina kusoboka nita seminari ya mwana wane nasi kutia ya seni. Tocha asobola. Chumusa seduti, tewali business, mwena kwa mwekerezi ya mwufani. Mwruiza gali mwa. Nazi na wapari nayo kama. Nene, mwekulira mwutu mwanezi. Chiche chari chikutenye, wali wakala kulia kagati. Mbira. Kwenye wanabali suwia. Oyoguno ni yafunyo basai umu wa saba suwa. Father, semu ogele ya Bishop. Eh, Bishop. Bishop. Yani father na ya kafuwa. Ya wana wanyirida. Aba seminari ya wanyirida nyo. Mpulira. Aba father wanyirida nyo. Bafa ananechitivwa. Obu mkeke wako wabela kukirizia na father maja yaja mruni kumumu mwezi. Ewa mwe kisomesa. Aja msande isemba yo kujia kusedi kyo lifu. Aja msande isemba yo mwurundu kumu. Awadu kuna nga be, uonano kuyonjo kuchuka. Fadha agenda kujia. Mibasawa. Tui ingira kerezi ya litata zebo. Mwana matubagira. Fadha na agenda u mkisa wadi. Sakana metu ya uka listi ya wadi. Ensiyo na eka wazine kukamila. Including my father. Guwa liyoti. Kuna nga mwena mwena. Nga kerezi ya sisi mwe, chie, gatini na nganga ikawa mbama.
Mama ni mani twasirika na uliye na azira nga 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 Father wawe na ostie omukisa. Kwanga fe mu mwe kwanga tusoma katikisimu. Batugamba nga sacrament ya Eucharistia. Sacrament omuli mukama wafe Yesu Kristo yenyini. Omubiri gwe, omusayi gwe n'obwa Katonda bwe. Mukifana eky'omugaati neki? Nze nzikiririza ddala mu mutima gwange nti Father bwawa sacrament ya Eucharistia omukisa. Nzikiriza nti Yesu Kristo mukama wafe. Abantu bali anointed. Ebintu byabwe si byakusaagamu. Okiwulidde? Babikoledde emyaka 10 na 10. Ebiseera ebisinga kereziya yonna ng'esirise. Kuva mu buto, ate kuva mu buto nakati. Ekereziya yonna bwe esirise. Tewatera kubaawo nti oba owulira n'ekinyonyi mu bbanga na kikaaba. Ekyo kino kye kigenderera. Wadde okuwulira ng'anga eyitawo bw'eti. Ekikyo kati kijje ku nze. Muli Catholic Church temubaamu maloboozi galeeka. Ngamba ebweru. Ebweru. Ffe twakulira mu byalo. Wadde okuwulirawo kakunyukunyu akagendagera kuki mu budde obwo. Eddakiika ziba ntono nnyo. Si kutya, nze nkubuulidde. Si kutya. Ate. Father bw'ajja mu kitundu ne bamuba mubadde muleeka. Ng'oyagala okumanya nkubuulira kino. Bw'oba ng'oyagala okubeera omuntu ow'enjawulo mu nsi. Olina okurespectinga ebintu abantu bye bakkiriza. Mulungana ddala ng'ebintu babikkiririza ebbanga eddene. Okiwulidde? Ebyo ebintu gye biri. Era nze omu ku bantu abagamba nti Father nga ddaladala Father nga yeemanya amaanyi ge alina obuyinza obukolima alina n'obuyinza obusabira omuntu. Eddaluulyo ewalina wali mu buto nemuvubuvubuka lyajja yaa ensi yankuba nnyo mubuvubuka twagala okumanya ye bannaawe olwoweereza ku kwotaata taata oli mu kiraasi ki oweereza kwotaali olutaataataata munnange teyateranganye kujja mu dduuma olugendo lwali nga luwanvu ate ng'agenda akula naye yajjanga kati n'enkambo Father yajjanga enkambo nga we bakoma okujjako ng'omukolo gw'amaanyi nnyo gende mu dduuma ate ku mikolo egy'amaanyi kwabangako ba bishop nga buliwo abavubuka ab'enjawulo abayikozengezeko mu siniya abaweereza bakwata omugo gwa kadino era ne ku mugo gwa kadino ogwo kye siryerabira ebujuuka eyo ankuzaako emabega wenzijukidde ku mugo gwa kadino ogwo twalina omusomesa baamuyitanga Beeka ng'akuba nnyo yakubanga abaana embooko n'ozirika naye nga balina alina sisitimu asookawo amagagegenda ng'abaana bonna batya okusookawo kubanga yalinga mukubi ngate ndowooza n'okumanya kwe kwali kutono yakubanga abaana ng'akubanga bagamba akuba za kisirikale kati nalina sisitimu namutega emirundi ng'ebiri nga wensookawo bwene kati genda abaana nga baakuba kati lwa luli olwo tukola omusango Beeka wagati lie down all of you nsookawo yankube ntoko nesooka mutunulya bwe nganfa ng'eringa omuliro okuzikira kati tuba tutudde awo yakamenya tumbanja atudde nsiisiitira bwenti omusomesa nga jjo kafekisiti abange musooke muleke bye muliko ti mbeesa amawulire agasanyusa ssebo musomesa Mr. Beeka kulw'obuyinza mukama bwe yampa bw'onyooma nze oba onyoomye bwana mukulu bw'onyooma bwana mukulu oba onyoomye bisopu bw'onyooma bisopu oba onyoomye naye mutandika paka ku paapa mweyimiridde abaana bwe obadde ogenda okuba kulwa amawulire gano ge ngenda okuba ekinese
Bishop Nsubu bwa gondi Kardinali Nsubuga agenda kuchala nini bana banakola obuweereza abana akwata omuggo bishibikibitinga ngalo lanko yeba ngwatiko banone kwato omuggo bara namba su nkugwa muko sagu kwata wadamu okusoka abana ni abana basikirirayo etamu namba katene kirala musomero ebibonerezo binafuna musomero bentuke muduma wali ngawo musajja omusomesa bamuyita nga kali esubula naye nga simanyi abaana bonna nga bamuyita Kadumya Master Kadumya Master Kadumya kira esomero lyonna Master Kadumya akuyita naye nga ye kali esubula kakati lwayita lwayita nga twali tuva lwali lwa Friday kati ku Friday twabanga ne church music kama twafunanga misa kati misa eyo bwe yaggwa batutuma ne bananga abamu tuzeye ngoma gye baziterekanga ku muliraano waliyo some bayite baziterekerawo anawo omwami awo bamuyitanga simanyi muzeyani naye nga twamumanyi kaza kulya jajja Sebabenga nganga bazaye ngoma katutugenda okudda mu kirasi Mr. Ubali naye yingidde da kirasi where are you from because I'm coming from Mr. Sebabenga's place doing what to take back the drums who sent you Master Kadumya hey, Master Kadumya who is kirasi who is Master Kadumya here Mr. Kadumya here. Mm. Never got this teacher. Ah, you tell him who? To put it in the over dome eater. Mr. the one who sent me. And then to me, your brother said, Namu Bowser, do you know what he nicknamed you? He has told me that you are Mr. Kadumya. We are going to Kuba, Bahana, Edina Korea, we are going to Kuba. I got Kudumya Bokes. Ngena kudumya emboko 10 eno ye muduma ono ye muduma ngena kudumya emboko 10 kati namuteka namukaza keri nyeri amazita Kadumya nze nali mupia erinya nasanga lya kalada ngabuli mwana aka Master Kadumya akuita kakati omuzaja ya ngamba lie down oli mupia otanisema kutuma wana abasomesa oyo yenyine Mr. Ubali nasoka nsika emboko zessa Kadumya na nkuba 5. Kuli musomesa yali mu staff room yangu kuba 2. Ngapo yewomi. Bankuba atende mamana ne bandopa ne wa HA. Basoka ne bansitula Kadumya atanna nkuba nanga manjala tugenda nonondere mu buli mwana apita Kadumya. Ne tuyingire kirasi mwana we byade bikuru bikalule. Bichinali ya Matia. Good wali wo mwana omulalani. Bachakonyi. Abana bakuru. Ne buli gera kuri nganga. Bajitegera naye nga nomuna yokugwe motoka emboko z'omusomesa n'otakubaza abaana baina gye batutwala ngeye mmange yo mu kidugu neyo ne bakuba mizibu batagiri ikora kugalamira na kugalamira ayitanga mu kidugu ma kati ne mugamba sebo ekirasi yonna ekuyita abaana bonna ne bagamba neddo yabireeta bagamba olina mupya oleta wana amanya ene enkove eno ogirabe eno ene eno yeno Vaku eno, eno najifuna buku. Na yeye eno. Ujira beno. Ya Master Kadumya, ne Master Ruanga. Banku bangabani nga wakubivi janjaro. Obuta damu kutumba musomesa rinja mdala. Muruzungu. Muruzungu wane vikambo bitono. Muruzungu na fiwa baga limited inyo. Yoke na vikambo bisatu. Nga kukusinze.
Oyogera bisatu chida kwa musore master, musore. Nofa kimugi. Nofa, zumu. Itasa kuweza. Yo imiya nani? Awana wana sanga uchiari. Tu Bade njagala nnyo somere munna okukide misera bibi si kya yena set naye kyobokola ki ogenda genda mugalaki ne mukuru wo bulifu na set ojja kuddayo wesomesa kasito bade okusoma kwanga okitegeera ate munnange eringanga yali esaala naye nga tekiringa ekyali ekirabe era bwe nafuna akasente eddoboozi lya mukadde wange nerikomawo gamba ddayo osome ddayo osome ddayo osome. Tata we n'agamba mukuru we Ssengooba, n'amugamba Ssengooba nkubuulire olwo Ssengooba oyo nga yamuteeka mu ggalagi ng'ali mu ggalagi ono kitaabwe n'amugamba nti ngenda kuddira muganda we oyo mukuwe mubeere naye eyo n'aleka ng'amutaddeyo n'atandika ebya ggalagi. Kati bw'abitandise ate nga yali mugezi ng'okusoma akwagala nga nange sijja kukisobola ate nga ne banne we bali mu butuufu bw'avudde mu mikono gyange sigaanye mbadde nange nkola kyensobola naye ng'amaze okuyingira ggalagi yayagala nnyo kuddamu okusoma era bw'amaze okubeeramukko kiseera n'addayo n'asoma olwo nga yeesomesa yeesomesa era taddeewo n'atikkira ekyo kikakasizza nti yali mugezi yaddayo n'asoma era n'ayiga bulungi era nati bantu beebaza nnyo n'aba mwana mulungi bw'avuddemu ne banne n'abakwatako wadde abamu tebaliiwo naye yafangayo eri banne era n'abaagala ng'abooluganda nga baganda be n'okukwata kyafunye ekitono n'abagabanyangako taddeyo asigadde atambuza omulimu gwe ogwa mwana kanika asigadde mulungi n'okutuusa kati nga sinaba kuddayo okusoma kati nzija mu ggalagi nga saagala nnyo era ebirowoozo byange nali ndowooza wali kikola jones okubeera musaserodooti atese mu oyiro nga njagala kukolera we batadde mikeeka faazi omala kwalawo waanaalinnya naye katonda ye naŋŋamba ogenda kukola mu garagi nga n'amazzi galinnyamu bulinnyi weebakamu meba ekiwulidde neyimina mu garagi nga siryagala naye waliwo omwami omu mukama wange bagita muhammad najja mu garagi ngenaku z'omwezi bbiri ogw'omunaana 1989 olwo nalumanya nali ngenda Kampala e Kampala nali njagala yo naye omulimu najagala kusoma Kampala mwagala naye waakiri nsomere nakasero oba nsomere eno mu masomero amalala batipale biki nakivuba obbulu bikoze bitya Kampala hayi ng'amasomero gonna tugayo kololo ekiwulidde kati mwami Ssengooba yagamba taata n'amugamba omwana oyo yandibadde asoma naye ekizibu kye tulina nange kati nnina abaana bange tandise okuzaala nange fiizi zinkola ki naye ekirungi ekiri mu ggalagi owaayo lumu omwana n'ayiga okukanika
ate nafuna n'omulimu wana akolera mbanji talumu sende leba nanseera naye kanti sisula omulungi ogwo era kye yakola naye nga nze mutima gwe saagala nnyo okukanika kuno naye omwami oli gwe bampa yali yayigirizibwa bazungu bamuyita mwami Lutaya Muhammad yakolanga mu theory ne practical ate ng'oluusi awa ne talk kati yanzizaako ku bbali nangamba you can make a very good mechanic only that you are not interested naye let me tell you omuntu eyeetaaga makanika amala kusuumuka mu byanfuna bw'onaayiga omulimu guno ojja kuba okolera bagagga bokka teri mwava yeetaaga makanika teekayo obudde ebintu byonna by'olowooza okufuna ojja bifuna kubanga levo zo zigenda kulinnyira wamangu ddala nga wakayiga obwa makanika teri muntu mwava akozesa makanika oba omwagazaki era omuntu kubalabira ti omuntu agenda asumuka mu byenfuna baga nti musaazi yatereera n'okwevuga yeevuga nangamba simple ate nga sengoba yangambanga nnyo mukulu wange nti eno ye kaadiyo esembayo oli wa ddembe okugizannyisa obubi bw'ogizannya obubi sirina buzibu bw'ogikwata obulungi kubogazi kati ndowooza oluvannyuma lw'emyezi nga oba gwona 89 gwayitawo nga sikkiriza sinakkiriza ne 9 nga sinakkiriza kati mu 9 mugumu nembeera sirias netandikira ddala okukanika mu 9 mugumu nemba sirias era nakolera emyaka mitono 9 mugumu 9 mu 2 mu 9 mu 3 nempangisa omuzigo gwange nenfuna driving permit olwo nga ntandise ku kintu nekiyingiriramu ddala 9 mu 3 nempangisa omuzigo kati awo nentandika okulwanagana ne sitaani w'ekibuuka ekibulidde bannanyonjo olwo batandise okutawaanya si kutawaanya nange okubatawaanya ekiwulidde nga nentandise okubatawaanya olwo eddala olulirikomawo ebyobujja mu kivubuuka mu paati awo ekizibu ekyennafuna nga sifuna bulungi nnyo ssente ebintu natandika okufokasinga wano weetaagawo akatebe wano weetaagawo akazindaalo wano weetaagawo akatandaalo neetaaga essuuka enaemu naye wa mukulu wange navaayo ne ssente nyingi navaayo n'ebintu bingi ze naterekanga ssente zisaalyanga ssente nga n'okuzirya lizinnuma ze natereka apapula akaali kasinga okubeera akaamaanyi mu biseera ebyo kabanga ka siringi 10 nga keketa last note mu lupapula last note yabanga musinju mu buvubuka awo ng'avubuka effujjo te munnange taddewo teyalina ffujjo kyewunja teyalinina era teyalikola era tewaliiwo lunaku nalumu lugambibwa kirabira tiyakola ku ffujjo ng'eri abaana baalumu wadde tekyaliwo era ekyo tolinawo kimugamba nti taddewo yasobya wano ekyo tekyaliwo nange nakyewunja kubanga omwana myaka 17-18 awo ne yali mu galagi yali amaze okuyingira mu galagi naye nga bamwogerako birungi nakwatanga kyenkutte nempa mukulu we kyensobodde kubanga obudde obwo nange nafuna omulimu nenyingira mu katale nentundanga emmere naye nga nfissaayo ofisiza n'okaweereza ate naye n'atandikirawo keyabanga afunye ate naye n'aleetera maama bwe tutyo obulamu bwetutali era obulamu bwabutambuza mukama nannyamba n'atuusa kati yavudde mba ndi awo myaka ndowoozo oba byawezesa 2 mu 1 nga maama wategedde nti n'ategeera kyatali mu bubi nafunyeeyo munnange maze wafunyeeyo munno ng'obadde okyali n'omusobola nti maama tujja kusobolegana tutambudde naye omwaka naye nti
jamu kuletera omulabe ko nakwata kkubo nandeetera munne sirivu ya nnaku nga babeerawo gye bavudde nga bampa mwami Bureke Kayanja naye teyakuba mutwe mubi wenjogerera bajja bange n'abaami bange mbalina. Weewaawo nno ebigambo bya maama Gertrude Namuyomba nabyo tebiggwa malojja. Tugenda kunywa mu kulendo lw'amazzi naye ng'aba St. Francis Nursery and Junior School Buloba Kapeeka bwe batubeesabeesa ate tukomewo tweyongere maaso n'obulamu bwa Jude Kirabira Taddeo Nyigo Zigondo. Oh,
Thank you.